oluvannyuma lw'ebbanga kumpi lya myezi mukaaga ng'okukuŋŋaanira awamu tekukkirizibwa olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe, gavumenti egenda eddiriza ku nnatti ze yateekawo okusobola okulwanyisa ekirwadde kino ekyakakwata bannayuganda 648 nga ku bano 673 kibakkiriza ekalannamu. Wadde ekirwadde kino kyekyagenda mu maaso n'okutawaanya eggwanga, Pulezidenti Museveni yakkiriza Amasinzizzo gaddemu okukola abantu basobole okusinza Katonda waabwe. Should open with the following precautions: individual prayers or confessions with priests or counseling with the necessary SOPs. Those are all right. When somebody is coming to confess his sins to the priest, there are a few of them, they can, that one is, can, may not be a problem. Prayers and fellowships whose numbers do not exceed 70 and by observing all the other SOPs, we think these ones are safe. Night prayers and transnights are however not allowed. Bannaddiini ab'enjawulo basanyukidde enteekateeka eno ne bagamba nti wadde abantu bonna tebakkiriziddwa kwetaba mu kusinza naye kiri wadde waddeko. Abaganda bagamba nnyama ntono okaayana eri mu nkwawa. Kale nno ako ke bakuwadde akatono k'osooka ne weebaza nga tonnakaayanira kinene. Naye nga Uganda Muslims Council okusookera ddala tuli basanyufu era twebaza Oweekitiibwa President ne Cabinet ne banne aba Ministry of Health abalabye ng'ekyokugulawo amasinzizo kintu kikulu. Nga Uganda Muslims Council twebaza era tujja complying oba tujja kukkaanya n'ebyo government byataddewo. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuels Kazimba Mugalo agamba nti kigenda kubayamba okusobola okuweereza abantu ba Katonda. Okusinziira ku ssaabalabirizi, bagenda kutuula ng'abakulembeze balaba engeri gye basobola okuteeka mu nkola enjigiriza n'enteekateeka ez'enjawulo. Naye buli kkanisa ejja kukola ng'ekitundu kyayo bwe kiri. Era wano njogeddeko ne Minisitule y'ebyobulamu enkya leero ku nsonga eyo yennyini. N'atuwa amagezi kuba twali tumubuuza, ffe tulina screens. Tusobola ensanvu okuba munda ne wabaawo n'ensanvu abali ebweru eri n'ensanvu naga nti kirungi kasita abantu tuvudde Namirembe ne twolekera ekitebe ekikulu eky'Obuyisiraamu e Kampala Mukadde. Bano nabo basanyukidde enteekateeka ya gavumenti ey'okuggulawo amasinzizo. Kyokka bo beemulugunyizza ku muwendo gw'abantu Pulezidenti be yalagidde okwetaba mu kusinza ogw'abantu ensanvu nga bw'ogerageranya n'omuzikiti gwa Gaddafi ogutuuza kumpi abantu 300. Naye kyakusoomooza nti emizikiti eminene nga guno gwa Gaddafi National Mosque kali nkapasiti eri waggulu eri 300+. So abantu nga 10 bayingira babeera at ease naye tetujja kugendayo. Wefube okwewala okusaasaanya ekirwadde kya ssennyiga omukambwe oba COVID-19. Abasiraamu basabiddwa buli omu okujja n'omusaala gwe era ne wudhu bagende nga bagifunidde ddala okusobola okwewala omujjuzo mu biyigo gye bagifunira. Mu Uganda yonna emizikiti gyonna egiri wansi wa Uganda Muslims Council abasaaze mujje n'emisaalo gyammwe. Muva waka n'omusaalo gwo gw'ogenda okusaalirako yadde muzikiti mulimu emisaalo mu kaseera kano nga bwe tukyetereeza. Naye kirala mujje nga mumaze okufuna wuzu okujja okusaala mu mizikiti. Abaddu ba Allah bakusaalanga mu bibinja by'abantu 7 buli kimu okujjako ejjuma yo yakusaalanga ng'emu nga banasookangawo be bajjanga okukkirizibwa okujenyigiramu. Buli swala yakusaalibwanga mu budde bwayo wabula eswala ebbiri ezisembayo okuli magharibi ebeera ey'essaawa emu n'enshaayi ey'essaawa ebbiri zo zino abakulu b'emizikiti tebagenda kuzikkiriza. Olwa kafiyu okukuuma ebiseera ebyo nga gavumenti bwe yabiteekawo tulabanga okusaala eswala eno ey'akawungeezi ey'amagharibi okugisaaza wano ku mizikiti n'emizikiti emirala n'enshaayi kiyinza okuba ekizibu abantu okukuuma ebiseera ebya kafiyu okutuuka awaka. N'olwekyo ezo eswala tusaba abasiraamu bonna bazisaalire mu maka gaabwe. Kyokka bo bannaffe abalokole batubuulidde nga bwe batakkiriziganya na muwendo gw'abaweereddwa wabula bagamba tebajja kuzira bakugenda n'ekyo ekyabaweereddwa nga bwe bongera okusaba bongerwe ku muwendo gw'endiga ze balina okusumba. Ekisooka tetuyinza kuzira
tujja kusabisa kye tulina naye kijja kufa olaba bwe yawa aba bodo okuwandiika buli gwe beetikka waliwo kirabyeko nga bawandiika kitegeeza nti kye yayogedde kiyinza obutasoboka. Okusinziira ku Musumba Frank Butayo wa Christian Restoration Assembly ye Nankulabye, wandibaawo okumenya amateeka mu masinzizo agamu agayinza okulemererwa okugoberera omuwendo gw'abantu abalina okwetaba mu kusaba. Okusinza ku bantu omuntu baalina era ojja kwesanga abantu bangi bamenya amateeka. Ow'omutwala abagabe banne 14 mu gye azireke zituule ate ne puri nti abajja onoobakuumira wa. Ekirwadde kya ssennyiga omukambwe kikyagenda mu maaso n'okukaabya ensi olw'abantu abakwatibwa okweyongera buli lukya ng'olwaleero abantu 1081 be bazuuliddwamu ekirwadde kino. Shamim Naiga, Mike Mutebi, Delta TV, Amasokolomu.